Ababidi bagambye bakomewo ku mande omu aweredwa beiro buli kimu ne kikolebwa sente ne zisasulwa empapula ne zisainingibwa omulamuzi asaininze abamweyimirira basaininze bwafulumye wabweru wa kooti ne bamukwata nga bayina emundu nga bayina ne pisto ne bamuteeka mu motoka ne bamubuzaawo. Honorable Akamba Paul. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.